Rain, kyekiwo interview ne recorded. Yes, sir. Kiki ojjukira ku mugenzi Kato Lubwama? In fact, before kujjukira, sooka otubuulire embeera ki eri awo we muli saawa eno mu maka ga Kato Lubwama. Embeera eriwo ya kiyongobero, ya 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 nnaku nyiike na miranga egy'okubibwako mukwano gwaffe, muzeeyi waffe, mentor waffe, aliko Kato Lubwama. Mpulira ntya n'okuyisa erinnya okyogera nti mufu. Ennaku etuluma. Manyi embeera mbi, tekinnyonnyolekeka kale. Ntegeddeko nti no Maulana ne Rain mwe musookeddewo ddala mu maka ge oluvannyuma lw'okuwulira amawulire ago. Kiki osanze awo okwaziyana miranga ne byabifaananako bwe bityo? Tukubira ekifaananyi. Si tusookeddewo ddala, naye waliwo abasookeddewo ddala. Sanzeewo naye nga ennaku nnyingi. Batemba okusingira ddala abaaliko mu Diamond Ensemble. Ennaku mpitirivu nnyo. Ndeseewo, ndi mu kuvaawokko katini, naye ndeseewo Stabua Natooro ajira mu birunga bumanya baali mu kibiina kye. Kiki otagenda, kiki wayigira ku mugenzi nga ggwe munnakatemba? Buli kyenkola, buli kyolaba nkola, ese sijja nsobola kumenya nti kino kino kino, buli kyolaba nkola. Kato Lubwama emabega ebbanga lyonna Kato Lubwama ayogera ku comedy ne drama nga kutwala nga omu ku baana be yatendeka, era abadde akwenyumirizaamu nnyo ebbanga lyonna mu bigambo kimu bibiri ng'ayogera ku Maulana ne Rain, kimu bibiri ng'ayogera ku Maulana ne Rain. Mmwe ki kye mugenda omujjukirako ng'abantu? Kato ekisobola okumujjukirako era kyetutagenda kubeerabira, kwali yatuteekako eddene. Nze nava mu kyalo, tuka natuukira ku theatre ye. So bino byonna, okuyiga okuzannya, biki byonna, bitandikirawo. Yankwatako nandaga nti bazannya bati, bakola bati. Kitegeeza omuntu oyo Katonda mwaba ayisiriza okuba nga oli kyokola ki kyoli. Ebyakoze bisobola kunnyonnyola kimu kimu, bingi, kuba nze namala naye emyaka nga 6 nga era ffenna buli lunaku mu kibiina kyekimu, ekibiina kye. So bingi, muganda wange. Yama. Rain, omuntu mukubira ekifaananyi Kato Lubwama omutuufu yaani? Abantu babadde bamulabanga munnakatemba, naye mu biseera bye ebyeddembe Kato Lubwama afaanana atya? Ye muntu atanyiigira muntu kumala nnaku 2. Era ye muntu atasiikiranga kimuli ku mutima ng'akyejjako, era talinaayo muntu gwe yali anyiigidde kumala lunaku. Ye muntu omusaaza ennyo. Ye muntu ayagala abantu. Ekimanyi oyinza kunyonyola katono. Okay, enteekateeka z'okuziika gwe nga abaddewo ziyimiridde zitya, bw'oba olina kyotegeddeko? Baŋambyeko nti yali yalaama wiiki namba nga bamukungubagira. So ndabyeko abo balunywa misaaki be bali mu nteekateeka ezo. Muhammad eko, so abantu abo bali mu nteekateeka z'okuziika. Naye nga wa wiiki namba ndowooza bamukungubagira. Kale toyanza nnyo, toyanza Rain, webale nnyo obubaka obwo. Kale, so Brian wako. Yesebo, kale ddamu anko kati akola ki? Yatugamba tulina omuwa wiiki namba nga tumukungubagira. Mwe bamaulana ne Rain? Abantu bonna bonna. Abantu. Talina kuziikibwa okujja nga wayise wiiki namba, so Layira. Kati tugenda kungubagira Kato Lubwama paka wiiki ejja mbu. Ate jjukira alina okuyitako mu parliament kubanga abaddeko na Ate nekyala mulongo, jjukira. Ebirala byonna, so Kati sooka ombuli embeera ki ebadde awo okutwaliza ewamu ng'ogyeko ekyokuba nti Kato Lubwama yagamba mbu gundi mbu ki? Mbu Kyennamanya nti abaana ba drama abasinga obungi, alhamdulillah, bonna babaddewo. Abaana baki? Aba drama bonna babaddewo. Babaddewo. Ani naani naani naani? Tabua Natoolo waali, Hajaruna Mubiru waali, Balunya waali, Architects Bajjo, Richard Semakula. Misa Kisemakula naye aze? Yagenze n'omulambo. Omulambo bagututtewa? Mulago. Saawa eno? Bagutula, no, si saawa eno, 9:30 awo ekiro. Okay. So kakati balabe bakole postmortem, then tulabe kyekiddako. Ndi mukuwandiika nno. Kyali ne Bahrain? Ndiraba eno. Mumpeeko katino.